amujeba leko nsubira muri bulungi obula mugamba chi auna kula lero katugade zino bili story ya president Museveni okubera nga ya teyalwa de corona wawula yati de corona na agenda na ene yekebeza corona obwo kitegeera ebintu si byango president Museveni onakula lero nga yekebedde corona oluvanyuma lw'okubanga yakizudde nti ddoboozi lyabadde saakaavu ng'ebintu tebitambula bulungi. Museveni bino abitugambye nakulwaleero bw'abadde ku sekuteriyeti y'ekibiina kya NRM gy'abadde agenze aba NRM bamunominatinge afuuke flag bearer waabwe gyeyasulidde obukadde 10 ku bifo eby'enjawulo okusobola okubanga president Museveni akwalifying okubeera flag bearer w'ekibiina kino. Ono nno baamuloze newankubadde yabadde kaali kamuvuganya amanyikiddwa nga omulangira Simbwa Simbwa talabiseeko mu kuzza mpapula n'okulabika nti akola nominations oba okusasula tasobodde kulabika azze mukwekweka bwekwe sijabaddeeyo akaguta Yoweri Museveni n'asigala ng'ekintu kino akiriko yekka obwekitegera asigadde akiriko yekka nga talina muntu n'omu amuvuganya yadde n'akatono ku bintu bino obwekitegera ebyokuvuganya. So bwato n'ayimirirawo era nga ali full confirmed asigaza kubeera nga abasek Central Executive Committee eya NRM confirming okubeera president agenda okuvuganya lwaki bakyala kya mukaago bakyakutaano twalekerawo bibala kubanga byesimbyeko nnyo netobyomula sijukirako byezo okujukirako ngaze kino 2016 2012 2016 ne 2010 byesinga okujukira. So babba munominatiz ekintu abenga akikuba lutali luno era nga agenda kubeera flag bearer wa NRM. I think tewali kigenda mtu ataganya kuba he qualifies for everything and bw'ogobera NRM teyina muntu mulagwinza kumplacinga ku Museveni taliyo. They have so many people who are not popular at all. Nze wa Emmanuel.